Wenzige mwana wo magalanga nange mukama wange. Kiwulire buli mwana wo obutesiga buli mwana wo obeera mulogo. Munnange olyeyo ndigenda ne muganda wange nsuze omwoyo. Ekyamazima bato ba leero tebasoboke nga muwadde litaliimu kasomyo. Njagala okubategeeza nti alekerera amalire ge afanjala bwento nange saagadde kugayaala kudda mugaligwa n'ensiga. Ekyamazima sisobola kumyusa gajjo ate era siyinza kudda mugaligwa n'ensiga kubanga munnange kiwajja okulaba okyekkaanya amaaso g'omulya gekkaanya munyale. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge amuvule nantagwira kyeyakimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya ndi saava kubanga ndi mwana wa Bambejja. Ekyamazima bw'olabanga omukakajja naye agalula ensululu okusesebbula ejjanda omanya nti ayinza okuba nga obudde obw'ekiro yalidde ku mukono gw'embuzi oguwera oba nga yalidde ku bisoboye eby'omwaka. Kale nno ekyo kimuwa amaanyi kimuzzaamu endasi awo n'alyoka naye wamma yeeyagala okufaananako enkulubiru esimatuse enkwede. Kale tuuse wano ku kino ekiswa naye ebyokuyiga bingi nnyo ku kiswa mu Buganda. Ettaka lino lyonna lyonna lye mulaba ery'ekiswa kino lyabumbibwa obukuyege obuwuka butono babuyita enkuyege. Enkuyege ze zaabumba ettaka lino ne zikola ekintu ekigulumivu bwe kiti. Ate nga mu butuufu kino ekiswa kyendabye olwaleero kye kitono ku biswa ebirala bye tuba nabyo mu Buganda. Kitegeeza zikyabumba naye ekyokuyiga kiri kimu. Enkuyege ezo ekizireetera okusobola okuzimba ettaka eggulumivu bwe kye tuyita ekiswa zikolera wamu buli lunaku ate teziweera zisigala zizimba nga zigattako zikolera wamu ekyo kimu. Ate teziweera zisigala zigattako nga zigattako ogenda okulaba nti kati nga bwe tukirese wano tujja genda okudda nga ate kyeyongeddeko. Kitegeeza tezirekera awo zisigala zimwe naye ate zikolera wamu ekisinga obukulu. Waliwo ekisoko ekigamba okussa ekimu ng'enkuyege. Okussa ekimu ng'enkuyege. Enkuyege zino zikolaganira wamu. Zikolera wamu buli kye zikola zikolaganira wamu. Tetuva twajjawo ekisoko nti gundi Luwaga ne Munnabusiro bassa kimu nga nkuyege. Netugamba nti kati tugenda ku kino tukigendako. Obaga tugenda tukiza kino tukitukiza kati zenkuyege. Era bw'olinnya ku awali ekisubi oba ekisaaniiko kati nga wano nga weeziri n'olinnya we nga weeziri n'ojja we awo nga ziikala zonna zikyakyala bukyakyaza omulundi ogwo gumu kubanga zikolera wamu. Kale nno fe abalya mmere oba fe abantu mu buntu kituyigiriza okukolera wamu, kituyigiriza okulemerako buli kye tukola tukikole nga tukidiriŋŋana. Omulimu ne guba munene gutya ne bwe guba muzibu gutya naye nga mukolera wamu ne banno. Eyo nayo na ku station ngaawo obumu bwetaagisa TV ez'enjawulo media house buyinza okuba bwe mubeera ku media house oba ku TV yonna nga naye temulina bumu emirimu tegijja kutambula. Owa kamera alina okukwatagana obulungi ennyo n'owamawulire kuba owamawulire yeetaaga owa kamera awo ne yakutte amubuulire nti waibi nakutte wano ne bwenti amulagire editor naye yeetaaga owa kamera kwegamba obumu obwo bweŋŋamba kolere wamu tusse kimu nga nkuyege kuba zino zissa kimu okusobola okukola okuzimba ettaka eggulumivu. Ekiswa kino kati kino kyakuyiga kinene nnyo eri ffe abantu. Ekiswa okuba nti kigulumidde bwe tokyewuunya naye nga buwuka butono bwe buti bugenda bugatako katono. Kale nno ekyokuyiga kibadde kinene nnyo naye kankikomyeko awo. Oli ku Lulasange TV, oli ku Olulasange YouTube channel. Eyo awabeera ebisinga kino kye kinogezi ky'olulimi Oluganda n'ekirala ekitabo Olulasange weekiri kya mitwalo 10 musobola kyegulira. Kiri mu Angelina Bookshop, kiri mu New Styles Bookshop. Omuwandiisi yenze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro Munnakasudde Munnamasuuyita. Mbasiibudde kubanga omukadde lwalaba kubabe empewo lwe mufuuwa awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Wenzige mwana wo magalanga nange mukama